government ekola etteeka epya omuntu ababbya abavubuka bamwambule engoye ku State Square bafune lole y'amazzi bamufukirira amazzi bamukube kibooko abantu baddemu amagezi lwaki obba omwana ali ku kyeya ali mu kubonaabona naye n'abo abaana ababonaabona lwaki mwe muweereza antikaduuka abaplaningire sente zammwe temulina famire zammwe lwaki temugulawo account mu housing finance oba mu post bank ng'oli bweru ne baziteeka ku account yo n'okomawo ne weekolera development kati antikaduuka ye atasobola kwerwaninga atasobola kukola business omufuula otya business manager wo era yabadde alina obayisaamu akaduuka nze ndowooza yakoze nga abasolooza emisolo ebakola abakesisi yanonye sente ze ndowooza bali bababbye sente meka kisooka bafune lawyer tebafuna baintani nga abanuupu bafune ba lawyer bennyini abatuufu bafune lawyer deni lawyer tuwandikire kuba ffe wano ministry yetwala abavubuka ate yetwala n'emirimu labour tulabe engeri gye tunaabayambamu nga ministry naye tetugenda basuubiza nti tugenda kubadiza ssente kujjako kuteeka akazito ku CID ne anti-corruption okutrackinga kaduuka waali wonna bakole ki bamukwate kati nga yagenze Kigali yagenze South Sudan yalina visa ya America yagenzeewo ekinene nnyo aba yagenze Juba mbeera Juba njagamba polisi yekonyokonyo ye Juba emukomyewo waba yagenze nnyo ali Bwera ali Congo alina amagezi agabuuka mbu agenda Bwera oyo ate kuba ali wano omuntu alowooza okubba ba maid aba talina waagenda kinene nnyo agenda Kigali tumugjayo owa anko waffe wagenda Juba wa anko weggulu eno anko Salva naye ajja kumutuweereza